Mujeba leko je mkwasaganya katusubire muri buruji nyo obira mbugamba chi nyongero babuza kuno kubatumirako. Walo producer amugumanya bulungi, gumanyinga ne simpane beat. Ya oyo. Yomu kubasajja abasingo kuba muziki na kaimba ka latest ke manyi ndoza ke bayita nachuka kana kashiba kalungi bad character ke yawandika aganaga ne simu na kasamu ekintu. Ne simu yomu kubasajja abasingo kuba muziki. Mwaka ku mwaka abane tune na abeerako. Ono abadenga society nenga ino mchalo muslim. Ngwa baitalaga bantu yomugumulabako oluvanyuma yomukubata sobode kusimatuka jemuita scientific wedding ya season yeno ne simu yategesewa kabaga katintini aka yene family na abaluganda bomwala ne bagane bachane bakola nike ya mangumangu awo ejja maybe mu mbere eri okubanga ne bo ina sentezo tokizwa kunganya bantu basuka 10 ku mukolo so ate mino kwera ngamuli ku social distancing ngamateka ndo kwa kuzombigo bela so chino ne simu asobode kubanga achibiting around na asobola kubanga maybe amalirize ensonga na waso mwano mwano mutongole era bwatyo yatukuyoza yuza ne simu olokuwanga ofisi omusajja nnyo omusajja w'amaanyi to make sure anti maybe oyimirirawo n'omwana mwana gwali oyagala okumala ebbanga eddene ne musooka kwa kye mutuukiriza ne maliriza agamu ku mitendera egimu ku mitendera egisabibwa mufumbo kyekyo bwe kutebe guli tubagaliza ofumbo obulungi ne simu n'omukyala mugenda temweyagale muzale mwale.